kwanga misana nali manyi tajja kugwa ekiro oba mu nkuba naye Katonda n'annyamba nawe neegwa emisana nali ntudde na mu ddiiro nagenda okuyanga ekisenge kijja era nenyimuka nali nziruka nakyo nekiyiika naye nga nsaba obuyambi bannange ayinawo annyambe okusaba sikuba kuyomba kuba kuweebwa oba tokisobodde osaba banno Mukama yeebazibwe nnyo abali ku Voice of the Gospel tubalamusizaako nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Nze mukwano gwo John the Preacher. Twagala kwebaza Mukama olunaku lwa leero tusobodde okukyalako ew'omukadde waffe ndooza mumujjukira bulungi Katonda gwe yabakozesa okulaba nga afuna akayumba. Tuluddewo mutusaasire okujja okwebaza kubanga ekituufu kiri nti eno wala tubadde tetunafuna budde obujja gyali naye Mukama atuwadde omukisa leero tusobodde okumukyalirako era tuli wano awakaawe. Bwe tuti bwe twasobola okukola si kinene nnyo naye weewaawo okusinza ku kifaananyi ekyaliwo twasobola okubaako ekifaananyi kye tukyusa. Mujjukira bulungi nti mukadde enkuba yali emukuba naye Katonda yakozesa mmwe okulaba nga enkuba tekyasobola kumukuba ne mumugulira amabaati n'abooluganda abalala ne tulaba nga tukwataganya wamu okuteekawo ekifo. Tumwebaza nti waali era kansabe ababuuzeeko maama alamusa kubatuwuliriza oba kuba kulaba abantu abakuyamba. Neebaza Mukama. Yogera nnyo n'amaanyi nno. Mbalamusa mu linnya lya Yesu abankwatirako mwenna n'ebesimanyi bonna n'awooluganda bya Mukama mwebale nnyo mwebalire ddala nange nasanyuka mu bye bwankolera. Amanya gaffe gwani? Nze Nasolo Kasifa. Nasolo Kasifa. Nasolo Kasifa. Neeyanza nnyo neeyanzeege bye mwankolera era mbadde kinnumiriza obutabalaba okubeebaza naye kati nga bwe mbalabye mbeebazizza mu linnya lya Yesu Kristo. Amiina. Ebyo mukola byonna byeyongere mu maaso Mukama abasobozese mu linnya lya Yesu Kristo. Amiina. Kati enkuba tekyakuba? Tekyankuba wabula ekizibu banziba omufaliso gwange. Omufaliso? Bagubba kyo. Mbabuulira kituufu bali bakamola okunzimbira nfunye gye omugera baaveeyo Kampala bagumpa ne bagwetikka. Ababbi nga tebalina kisa. Ne bamenya ennyumba nali ngeze ku mbaga. Wali ogenze ku mbaga? Wali weewaawo ku kkanisa. Ku kkanisa? Ne bagutwala. Ne batwala omufaliso. Kale Mukama ajja kuleeta omulala. Mwebale nnyo mwebalege bye mwankolera nina essanyu lingi ku mutima. Kati njagala otwala eddakiika osabire abantu abo kubanga ekituufu kiri nti abantu akwata akasente ke. Mukama eyasobozesa abantu bano okunnyamba mu budde obwali obubi nga sirina busobozi bwonna naye Mukama nkwebaza bye baakola byonna nkwebaza mu maka gaabwe nkwebaza ne mu maka ga bya Mukama kuba bonna gwe musingi gwabwe bagira ku ye. Mukama nkwebaza taata gw'osobola byonna kuba gw'oli mu busobozi bwaffe ffe tutunula butunuzi n'abakolera batunula butunuzi naye nga Mukama gw'obateekamu amafuta go. Mukama kolera ddala nga bwe wakola byonna n'osobozesa nabo n'obasobozesa ne batuwanirira n'obatikkula kwegamba ekyali kibalemeredde naye ne bakikola mu linnya lya Yesu. Kuba taata Mukama gwe twesiga n'abantu baffe bano beesiga ggwe tiwali mulala yenna gwe lufungo lwaffe gwe kisumuluzo kyaffe gwe muwanirizi waffe. Taata nkusabye nga mpita mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Mukama bwenyo omukusaba emikwano mwebale nnyo mwebalire ddala buli muntu temulekaayo mutima ogwo kubanga enjiri tugibuulira mu ngeri ssatu mu bikolwa mu bigambo ne mu neeyisa. N'olwekyo mwebale nnyo mwebale ddala buli muntu abuulira enjiri ng'okozesa ssente zo eno nayo njiri. Mukama bwenyo omukisa era buli omu yenna alaba nti Mukama gyali akola n'abalokoka era balokera ku ki ku Mukama byakola. Amiina. Kuba kino kyeki lwe luguudo lutwala mu bantu bonna. Kama mulungi. Kale mwebale nnyo basebo ne bannyabo okutulaba Mukama abawo omukisa.